Yigwa Luganda mugabo tikide. Unakule gulo basebo nebanyabo. Tuatu nulide ulukokola. Ulukokola ni tugama di emabega wenyenge soka. Kumukono guo. Obagwa dio, obagwa kono na ye. Soka, yeno, yeno. Ngalwe ulukokola wewano, wewano. Kati botuva kulukokola, tutu nulira. Wetuita omukono. Omukono. Omuganda. Gwatu alango omukono. Gwe guno okuva ku kiseke okuva ku nyinge soka okutuuka wano guno gwe tuyita omukono era guliko ebiwanuuzibwa bingi guliko ebigambo ebigenderako bingi kye tujja okulaba mu maaso mwebalinnyo.